right about now? And about a man was a seven genius, or Wakatafana Yakatambura, Gavagambaruna, Yatukubirabichi, or Nakurugenda Kubera or Friday. Kubakubendongo bino byonna tubikola nenga nsinzide wano ku papa support abayimba abenja uru ababandi bakoze meeting era tusazeo nga BBSRF na tutabalo lutabalo twayimuko nabo batugambe ensonga ruachi meeting yachi ndabye corona di Mayinja omukuru ne message sina murengera ko I think ngenda mufuna mukuru na di Mayinja bado saba njogera ko nawe ku telefone Obulamu gambaji. Obulamu lunji. Che chigena maso. Chigena maso. Tuliko meeting lwa kwa babo otuvuze speed impitirivu. Tuliko meeting ngaba band music. Tuteso okufuna onafo bukulembeze wafo ututwala. Betujjo kwanga tulonda kunako lokusa tulujja. Tusose ntula meeting eno then teka lokusa tungo lunako tugendo kuwanga tulonda kukulembeze wafo. Twaulide konti muli mukuteka teka engeri je munanyonyola abantu engeri je okutunda menyimba. Ebe nabijja kubaho after okulonda kwa fukulu okusa tuse. Meeting eno teri mu lugendo lweggulu waliwe nteka teka gendo yamba bana abayimba abalala. Ah eri mu lugendo lwa band music okudda ku ntiko kubanga abadde aserebye mu katono. Gana abaana abamuyimba balinga baweddemu amaanyi. Kyeki badde kimukosezza? Situmanyi ndoze betwagala okuteesaako. Naye nga twetaagayo ka powerpool okuva gye muli bannaffe. N'abaana baffe nabo batwala nti bantu olumba abadde bajja n'ennyimba zaabwe oli wa bandi tetujja ddukuba nti tuyitawo bulungi. Ne tugamba katusooke twekolemu omulimu tukiteese ng'affe aba bandi then oluvannyuma tujje tubanjulire. Wabaawo obuzibuzibu bwe baakola nti obutakubisa nnyimba zaabwe. Nabo mbwogere ensonga tuzimalewo muziki waabwe atambula. Mwakizudde nti ennyimba tebakyazikuba. Yes, teziba tezitambula bulungi. Bye bimu ku binene bye tulina okwogerako. Okay. Kyatutte ebbanga ki? Twakizuula dda nene tutema amakubo. Tugenze okulaba ng'ekkubo lye tulina okuyitamu erisookerwako. Bwe kuba obumu n'okuteesa. Kubanga tuli ba bandi ez'enjawulo, tuli bayimbi mu bibiina eby'enjawulo naye nga tetuyimba ekika kya muziki kye kimu. Tukimanyi nti ono obuzibu bwasanga n'oli bwasanga ne tugenza okwezuula nga buli omu obuzibu obuli eno bwe buli eno bwe buli eri tugala tusooke twekolemu omulimu tufune eddoboozi eryawamu tubatuukirire ffe bakama baffe abakola abayina emikutu musobole ate muziki waffe omulowoozaako akulaba ku terefayina band music osoba munnyonnyolo otya band music bwetwali tutandika music twava eri mu sekitulege Tuva mu sekitulege ne tujja ne tutuuka mu gumuyita kanookamu awe mwava awe tusituka awo ne tujja ne tudda ku band music. Band music agatta ebirungo eby'enjawulo okwawukana ku kadongo. Lebo mwazikolanga eza band music kikyasoboka era kise awenjogerera ebisinga ebibiina tebikyaliwo. Yes, kye twagala okuzzaawo kubanga music akuba musaayi. Nti gwe n'obagamba ekibiina kivuddewo. Naye ate omwana muyimba yasigalanga gwayimba. Esawa eno singa otunuulira abayimbi abamu ku baluddewo babadde bayimba band music era nga legacy yaabwe yasigalawo omwami ng'omugenzi Erishama Wamala waali ya music we akyaliwo nga w'amaanyi tunuulira Fire Bongo Lutaya music we akyatunda otunuulira Jimmy Katumba tunuulira abaliwo nga Joanita Kawalya so tetusobola kutta brandi nene bwezityo bamalya mundagire webali abaana bangi abayimbye naye babadde batandise okumalibwamu amaanyi Okay. Netugama nedda katukola olukiiko olwawamu twebuuze kivudde ku ki. Okay. Mukulu Ronald Mayinja tulabyeko mutabani wa Kiweewa. Yes. Mukulu Jemba era nga yomo yaperereza ba superstars ne beyawula kuwuma. Simanyi namwe nguno abalimu era waliwo ebibuuzo ebigamba nti omusajja ayinza okuba mwagala kweyawula ku superstars. Oba kuwuma neewuma. Jemba bamutegeera bubi. Jemba kiriza nnyo mu bwegasi. Kati ayagala nnyo ba superstars bwobanga temuli eno mwegatte. Music band music namwe mwegatte. Then after fena tulina kolaganira wansi wa uma. Fena tuli wamu ne uma naye kuuma ogenzeeko ngani. Osobola ogenda mu uma ngo wa band. Osobola okuba nga oli mu uma ngo wa kadonka. Osobola okuba nga oli mu uma nga wa superstar. Okay. Dance hall music. Obe kyaba ka million kyasoose kuyika nosalawo lipire kino. Munange kyapa kabintu tekinnayika ko n'omulundi n'ogumu. Wabula osobola okuba superstar ng'oli wa bandi. Osobola okuba superstar ng'oli wa kadongo kamu. Osobola okuba superstar
ngoli wanankasa amazina gana maganda okay eh? Ronald Mayinja obako busembayo nabayimbibo nga mutandika olugendo nabayimbi banange okay. Ngatandika olugendo lwaffe tusoko okusaba mwe bannamawulire bana emwongere okukiriza mu band music kubanga kirabise nti kubimu kubitulwanyisa okay. Namwe kwemuli okay. Music wafe mbate mchankwa bulungi netusaba waba awe kikyamu kyonna tukitereze tuba ntambula wekiba nti biti je mutagala abana mbagana neyo si BBS telefaina. Thank you so much. Sorry, let me disclaim that. Not BBS telefaina. Ne waliwa bacha kubanje nyimba zo bitusewa. Abacha banje nyimba batya. Waliwa bacha banje nyimba zo mwerega mukwawe mabegako abacorporate. Bikiria abadik. Nedda munete bama twali amanya nyimba baina agreement. Yes, kati wabana agreement okola boti. Agreement iroye ya juwa ndi kabana company. Ogera no mulapa kwaba we chichamu, then nakubira ona bamenya agreement no mchimaliriza. Okay. BBS Terefina around about to since then okupapaz uyo mukuru gwe bayita Ronald Mayinja bandi bagala jitandika olwe lugendo lwe batandise naye nga chemanyi nti BBS bino tebikola they are emphasizing nti media chasinzo okubanga nyimba za mwe za bwete zikuba Ron Genius back to you ku Friday ndongo mpya Kali, thank you Ronnie Genius. Pozi Ronnie Genius muyimbi. Yeah, akukaba gamba yeah, ndongo mpya agenda isa oluyimbo olulala. Banonyene ku music kwene ku YouTube channel yes. Ronnie Genius is a good artist. He's a young reporter but artist. So yeye yeah, nteka teka za bandi che bali mu. Music wa mu. Music is good. Mukubanye bidandali. Kamba kumyonge muzi bezikaba. Me. Me. Nemwera bidandali. Nakuzi na mixing chintu che. So that is the way. Nenga band music. I think band music ye country music. Wetwai ita country music kwa Don Williams bali. Ye yalinga country music kwa for band na Ugandan. Original it's Ugandan. Why don't we end it at this? Actually we are saying bye bye name because there's no paint. I'm Tashabi on Facebook.